Chine unyisiza nyo, ndiyo mulimu wako lebwa gwatendo, ila bakuru okuwayo kwa fe, no kudu kiri, ila baku samu chitibu. Kaka nimbali na mzee suwi liyani. Mbani suwi lukuna yomuweza na nyaba mnyaka jani. Na ye mzee. Ocha ina maanya gasolo vila no muntu bati. Maanyi dembe liya muntu kumuku watabulu mchi. Yesa, yesa. Mzee ya gala mwezi. Nii. Kwanji. Ele na avansi ngemi haka. Ngabalina. Ama. Kumango vila mwe chilo bono. Bobo zi woyinzo kuwa le chilo. Nakuwa otuzi. Kuluwa alapoka. Hii. Mili mwe mila kubanga di mze nkola kule mimuja. Nkoma hondi. Tukila mfumbiro mshi. Nibu muna yizu mwaga. Yizu kusanga kutayineka kuteke kedeo. Hii. Olu unga ya gala yeka na atia. Sia. Bana. Ola mzee. Tasi jema tunenga sisi sagala kugamba kwewe kana miaka obashi. Tera be kwewe kana miaka. Ha oyo abata atiku rugo jana. Wagala yo mutoto to. Ee. Gacha so la kwa mimi. Kali, oli kumukutu gwa Uganda Byogere, yonajyo sinziro kuba tengo driver nye bali deddala, kubizo subscribing, sharing, commenting, sakono kumiso mkutu gwa Uganda Byogere, tugamba ntine mobuli mbele kwa nasiga tira kunsa kubombuli yansonga, sakono kuwe mboze saliza avuli juu. Nzeka kamde ansa athari ku kamera, tuli gayaza chikoko ya, jetuli, eno notuwali tuwajja yokoda okumala akasera, ndoza katuwali tukunukirize miezi etanu, kuba tenga twajja ko wanino mzee go tudde naye wano twali ko naye nga wano we tutudde waliwo sanja nyumba yali ya sanja ne tuddamu ne tujja ne tuyiwako ku material na ko lutwako mu kujja ne ka vuka yanja ni tuli kange chimbe cho tuchisudde nga tetumanyi oba tuyinza okudda ne tumusanga nga kiri bwe kiti naye bisere bisinga abera Katonda yasudde kuba tenga taasa mu mbeera yonna yonna nga tunabagenda wala. Njagala soko okwebaza Kavini Kayanja, njagala okwebaza Bravimon, njagala okwebaza Simon, njagala okwebaza team Uganda Byogere, Christine, Olivia, Kati, Bamitani, Bamita, Flavia, MC Africa, DJ Mosh, naye mubadde bangi bambi abagizzaako okwatira mutukwatirako mu ngeri emu oba endala okutuuka wano wetutuuse. But specifically Simon, Bravimon ne Kavini Kayanja. Mulimu gubadde gwa tendo nnyogwe mukozi mu ngeri emu oba endala twagala obebaza. Mzee. Sebo. Oli otya? Yendi sebo. Simusibye mutwa sebo. Yendi sebo. Mwe bali bannange ekirabo kino kimampa. Era Katonda abogera omukisa. Calvin. Nkwaniriza kwa nyo sebo. Nange okubanga tuli wane mzee. Twakoma okubeera ffe nange emmese zidduka emisinda awo mutimu. Emisota gyisiŋŋanya kuyisiŋŋanya. Nazikola kivule. Nazikola kivule. Kituufu nnyo. So mu kaseera kano tukomyewo nga kino kye tuli nawo. Esuubi weeriri eri okubeera nga tusobola ommaliriza lumu plasta bula bula. Esuubi weeriri kuba omulimu gwe mwakola gwa ttendo kansooke neebaze nnyo abo bonna be twakola nabo omulimu guno. Mwebale nnyo, mwebale nnyo kuwulira mulanga gwange kuba nali wano nange era ne nkoowoola obuyambi okuba nti abaali ku nsonga eno bayambibwako. Bali Simon. Simon, Bravimon, oba team Namakula Prossy, then ne team Uganda Byogere, then ne team Namakula Prossy yennyini. Namakula Prossy, team Namakula Prossy charity ya. Namakula Prossy Charity, deni ne team Uganda Byogere, Kavin Kayanja, kati team Uganda Byogere inamu abantu bangi. Kituufu. Bakoze omulimu gwa maanyi. So, ne neebaza nnyo bonna abaawulira omulanga gwange, ne bakwata kye bakwata, ne bawa abantu abo kulaba nti omulimu guno gukola ki, gukolebwa. Mzee ye nyumba gye yalimu yali mu mbeera mbi nnyo. Toyinza kusula Musanja nga mwe muli ekyoto, mwe muli embwa mwasula n'enkoko. So kine unyisiza nnyo nti omulimu ogwakolebwa gwa ttendo era abakulu okuwaayo kwa fe n'okudda.
tudukirira bakusamu ekitiibwa kubanga bangi betusondedde akasente oba betudukiridde sente ne bazirya omanyi lwaki nagamba lulinga ndi wano nenkugamba nvaawo nga bloka bakoze eki baziye kubanga bloka zaaliwo eziri ku kyalo lwaki nga njagala omulimu ngulabeko nga gukola ki nga gutambula so kirungi nnyo era nembeebaza nnyo nti mwebale okussa okulaga obwesigwa omulimu guno kuba nti gukola ki gukolebwa akasente abantu bandikasonze ne kalibwa naye ekitufu kyennyini omulimu gwakolebwa Muzeeyi ennyumba yazimbibwa era kati Muzeeyi obulamu ssebo bwakyuka musi yooli nenfaanana yennyini kuba Muzeeyi yuli yali yeefubitika Musanja bwati kati ayingira mu nyumba lwa kyuma nyumba eriko na bibaati okitegedde Muzeeyi mbadde ewe ntuuse waleero nga nsusa okulanga nti Muzeeyi wayingira tugambye asiyingiranga tonaba kuyingira kubanga sirinako yamuna kityo kigamba Tinyingi denyuma, tumkolo gugudu wao. Akagwa tekana saliwa. Mzee itana salaka guwa. Akagwa tekana saliwa. Rafu kubanga kubade kuyingira. Siba kubatale. Kujia kwa uwefuna nga tebadenga igota anye. Niteko, tuteko chino kuchifulati chizo. Ya. Rafu mkujia kubwa mkolo guwamani. Kubanga mukama tukwati deko na atu yamba. Tuteko kubuteka muna amani na kusabira wo. Mukama tungelo bulamu. Niba nafwo nabona abadukiride mukama abawe omukisomulungi Mzee nyumiza ako lunaku lwasoko sula mu bati enkuba neto nyango li mu bati yo lwali butya safu na chikanga washona kubanga lulina bwe yatonyanga mutima nega i ndiwa bade sula ya kutonya ngene kuyanga katonya asawo ne nefunya nika ni nego ne wabula wabula chi ekizibo kye nafunamu yakomeza waliwo omusumali wegwa misinganga nasimula kati awo wakuba amatole wagala kabonda kisi edda twamuyitanga pati okusigalira ekirako ekyo ekituli ekyo kale wewatawanyamu etonyatonyamu katono naye talina mutawana gwonna wegolola bulungi twakoma okulaba nga omukyala gwe walina omulundi guli ogwasooka mabuloka wegajja n'agamba nti n'omwami wange Omukyala mukazi wange twalinga naye era mu nyumba yaffe yayiwa ekadde singa waabo obuvunanyizibwa bakati olwokuba nti ali wafunda mukadde waffe n'amuwa ennyumba gy'abadde nagandimugane weereeyo nange kagira mbeera wano nga tuyiya kaakati ye gyali naye oba ayina essuubi eriridda oba talidda kaakati mba nina nze essuubi lyange Mbansubira okufunayo omubwezi ananyamba mu myaka gyange. Naye Muzeeyi. Okyayina amaanyi agasolobera n'omuntu bwati. Amaanyi ddembe lya muntu kumukwata bulungi. Yesa yesa. Muzeeyi agala mubezi. Wangi. Eyo n'abansinga emyaka nga balina. Kubanga obulamu bw'ekiro buno. Bobuzi oyinza okubala ekiro nakuwa otuzi. Okulwala kwokka. Emirimu emirala kubanga ndi nze nkola kola emirimu gye nkomawo ndi tukira mu fumbiro mushi niba bonna oyinza omuga oyinza okusanga kuti alina kakutegekeddewo. Olwo ng'ayagala yenkana atya? Tasi jema tulinga ate saagala kugamba wenkana myaka oba ki? Wenkana myaka? Oyo abata kwa article balugojjan. Wagala yo mutototo. Ngachaso okola mini. Ganava muno mulamwa. Kitu. Alaba muno mulamwa gwo kuzala obula. Ocha galo zala yo mulala. Tufune ku mutu ayinzo kutwa kati afu na yatu le kumukisa gwa fenga guno gwe tulina. Enyumba eno yekanete. Ndabi mbadde nyingira mu ndaba mu le kateni wasalamu kateni ne dire space olina nene nene olaba kati ekuzimbiridde nene yeetagamu omuntu omulala nera kintu kibaita maka kiteku kibeera babeera abantu babiri kintu maka abantu baba babiri waliramu ogwo kulunaku olukulu Christmas nali nyingidde naye nga tiwangamba Muzeeyi andi kakati nedda Sali kugambye. Kubanga waliwali gambye kuyise kuyingira. Naye nga Christmas yansangawo wano era n'inisita. Era kenaba nfunyeyo ng'omuntu ali awaka era njakafumba wano. Nanga nfunyeyo kenfuna
njaka kwatira wano waka kubanga we wangi ate sijaga ati ati gundi yampise nge ngomushabangu tute bali wetu apa makobera wano bino binati byaliwo bino nera nabanyu nati area yo nali kuma kume mutoyo yali bali bali kulido mwana wabwe kati bone bafuna je bali ngate ngomwana oli fete tusobola kubana nyimbo yiza bwafe kubanga ntensibirwa wabwa deni gambi wako na nyini dio nimba gamba mufune akasente mwana na mufuni leo jemuri kubanga tufe tuja soba nibajia nibafuna muku wafunye nibakatuwala kati abatu abakwa tifuwa wazi ndio ichi zimbechi gaba jwana mayene iba kuonye nsiko nahelani nsiko tiyani badeo kubana na linyo njao ee chitufu kati elia tuetanga chie chichabula uwanu chichabula uwanu Ebi mubiyo mubikoze kola lebi gela kumbu. Ndabi luwa mo kawu vina gina zikola kumbu. Deni ye chia. Akali mnyumbo mu. Chia ulu wa mo obulidi. Obulidi ingo omufaliso. Omufaliso chitanda kubabi ndaba abiru utinga. Ndabi mba. Kwa zi eri story di watuga jewa kubako. Jeba baby intu. Mbabi tuunda. Kati hao sula kuchi. Wansi. Ne wansi kwa kama shaya kwa kulongo sukuse tinga. Banga bayi wagundi ngukokoto. Yaga bakusimiti. Esero. Muzeyo nasobo. Muzeyo nasobola kusimula nyumba. Nze. Ha? Gwe mulimu gwange nayina mwanyi nazinga ine nyumba nuyi nenga ngashinda funa mulu yagwe nagenda ekitintai. Nina labiri yanga waka. Nzo kusimula nyumba tichindi kumunani. Ah, era njagala nyunga no yo kunya mwishigere nga alaba bulungi nnyo. Ya chitufu. Sande soko je, kuba gwe yali mabega wa we mulimu guno nga gukolebwa. Era walinga ku ground na makula bote ba. Njagala kula bikamu kamu. Era we tuli wano. Aha, tuongira wansi. Owai, sande. Sebo. Inse kulaba. Inse ndaba. Waliwo kunako lwa sembera ko wanu goti bakufuliye bunje dogozi. Naliwo. Bulungi nnyo kacha ye mu nyumba ya mzee Yesu. Yesu yeah. Twali wanu kujinja lyafe. Ne twe baza katono lwo kujja kwa mwe. Ne prosi na makula oyo. Taba we chuka chuka kati. Okay. Era kati wa mzee inga. Yebaka, hemi inga sura to. Kwa bwe tonya na bazuku samu mbe ku muliro nkube choto nkube to. Sawa zonna. Sawa zonna munana kwa wewe jide nga nyinji. Neka bali we njawulo, ze ya yebaka. Na bakati wali chumsumbu wanyi. Iduli ya lwala lwala anga. Teranga alwala omusujja. Nekati. Nekati cha lwala. Ndude wo ku muliranga nga mandisande ndi mulwadde. Ndude wo kuleko gani ja akasukali, njagala ya kawunga, we bidyo. Kati ya mzee yokola buli mukikati okukubezawo omutono tuno okuleetera obuntu obutono tuno okukubezawo okulima nga okunina byembadde waliwo nkadde wange yali ampadde olusuku eyo tegamanga lulabirira bwaba ng'anyita akatoke katwali bwaba tangambi siitutwala kubanga seewa buyinza nampawo nembadde ngamba tekafumbako kalime mbadde ndimayo obuwogo ebyo mafunyeyo n'obutiititi ng'obwo Nini chayo n'obwanda ng'obwogera kati bwe ndimu. Ebadde ojokkirira. Ebadde ojogenda. Kinaba mama yazze sawa satu ya nanga ati tovaawo teri abajja. Era nsigenze. Ndoze unaku tiri kusazira. Ah tikati atuba muzze. Hausi kitwala ati bubi. Nkubanga oyinza oyinza okwenja kujja n'okuma na oluluba lukoluluba oluluba luba lufudde. Naye mutuukiriza obuvunaanyizibwa kubanga maama yatambudde kiro ssaawa ssatu n'adde ndi wano ssaawa ssatu. Ngamba ye wanono wa buvunaanyizibwa yali ge n'akenisha naye yazze ssaawa ssatu ekiro. Era yansanze ssaawa emu mba ndi wano nga nyiigidde. Nakonkona. Sande obugambo bw'eri ensi. Kukiri ku kitundu kyammwe tetwewa lugezigezi tandika kulaakulanya kitundu nga mukyagala kubeera kya lugojani kubeera kusanyuka nnyo kubanga muzize okuyamba abantu nga bano abuzeeyi naffe tusanyuka kubanga mwe tulina busobozi niyo tulaba kala musajja nga alugini kayanja n'avaoga kanteekemu ekintu bwekiti kulwa muzeeyi ng'oyo gwatalabangako gwatamanyi n'abantu abalala bavudde eno babanga bafaayo kwagala nnyo n'abaluukuba nga tukyayakuba okuyambibwa kubanga kitundu kyaffe kyeyongera okukula kweyongera kukkula webale nnyo abafuddeyo nnyo okulwa muzeeyi kuluka kalaamu tweyanjiza nnyo kubanga muzeeyi tulabawo enkyukakyuka kosa kati ekiriwo mbeera yabadde yandabirwamu empewo enkuba bwetonnya
impewo yakolachi yingira embere endala eri wenzibu wembo yingide wa usoro kulaba ali ku nkokote eyo masula nawaita ku mfaiso kana kabulangiti kwanga yeka kwata ira ibulangiti bikade kade byo la byasula ko chimuche yebika chana chara wansi embere yo mpuzi wanga abadde yo solo tuya abana afuna kasola I'm going to get a little bit of a Ebisele bisinga utandika omulimu botadda yo kugula bawabwe gwatu koyinza ato kuleka ibuzibu era na abantu babera bagamba nayo no chichi kubanga enyumba musobola okujitandika schedule ya manga era abantu bani nikomera ngeno kubanga ekiriwo kyakulaba nti omulimu wetuba tukutandise tulondolera ddala okugumaliriza ekyo kigwe tukwate ku kirala kiba kiddako amadinisa bagenda kugateekamu leero enda basasula bagateekemu kati n'ekibye nnyo kya Mzee kuba ntalina waasula nakyo tumugulireyo akatanda tumugulireyo mufaliso Mzee yadde ku muzuli so akasente kano simanyi so kati ngengabu mwabateesi teesi mujja ku Atega gwe mtu omukuru. So ngamwa batesi tesi. Mayimbala musigade musaje. Yayogera yatuwazi nogasihe. Ate bani kamba. Kwa watu kwa kusente. Omuntu omukuru. Echo chengere kubanyule. Oyo mama wanu. Ono mama. Ki kubanga ebuwate. Tata wa fisimize. Yazala mwanyina mwanyina ani. Okay, senkole. Senkole wa misakisema kula. Ah, Mzee. Sebo. Kasente kaka no kakwate ko kauli kakwate ko kauli akasente kalabye munange ojeze munange lokati akasente ako kakuyambeko okubanti mubalire mwa Mzee yarabe mitwa sente ziri mitwala 3 Anange Mwebale nyumwe bali data. So basa suleko na agenda kuteekamu. Kulikene kubo. Namaze pima yee. Magirasi bichi olempewe lemekufu wana nkuba kuyingira. So funa yo mufali so funa yo bulangiti. Mufali so kwili. Tulabe nti obulamu butambula. Ne bulangiti mitwalo nga mukaga. Anange Mwebale data na nyange. Na makula jambi kwa sana. Okwate ko boli azikwa. Mzee mkuwasa kwa singo. Waliwo abaana bituli mukuwerera aba Yona ne Steven bali side z'empige eyo. Nuzabagen bawumuddoba
By the cover of the living to know that it will be to our end with Yama, my Jennifer, and a queen. A queen, yeah. But we have been about supporting that they were to win in that tone to Gulay Sau, the top up school fees. Yes, got Davis to resist the centers that to connect it to Afun Abude with Dak Wompiji. To have it sort of gives out in Chinavan actually made that time when the next term and beginning it to be Bawe, but again, looking at Mu Oksumanga Valley, okay. Then in Chala or you and Narongo. Wabana na mwaba. Ye urede gundi ya guwa. Shadufu. Mkulu mulangili ya jisi mane guwa. Sina wafuna ufunye vude watepo gena ujiba la ganti ya guwa. Na tu wafuna mzira chisa. Project chenda ata jetuli nao. Sizo yezu sato? Habana viwa chiso. Na makula baba tuwalivye. Vintu deni mulangili ya nasa misako. Zezu ndoza. Waine vivuzo kwewe vitu wata andikabi vivituli. Deni chino. I think ndoza wantu nzo gamanti. This is the way to go. Wano tubanga mzee afunye obuliri kavi afunye amadinisa watiso sobolo bera obulamu ne butandika nga wetulaba chinzo kubatenga chinda bona bera wa gamba kwate mpola bona aba wakwatidwa ku kusemitinga is fine neka tisofa Nga kuda mujukisa kwa wechi wansu, wiza nchungu mugenda kutadi. Kwa amba nyao chigiori gwe na hika timbade nsava, ntindo za tunuitu kwa atako kubalala, au at least gwe mtiba kubalala. Si mbanae, timunde sebu mbanae. Yadi afu debu alimara. Maji? Maji? Omukyala kati tusoke tukutugire naye nga kati n'obuliri ofunye. Kati anti ogayo yagale mutototo. Nga akyali mu. Akyali mu embavu. Engwa yafunayo. Engwa smart sinafuna. Zino zezo gayo lya mu Easter. 20 kubanga isati ya gemo yaliwo. Nanga omusajja umwana omuzi kubanga yali akola boda. Hadi bwe yafunda state obasende obaya zili obaya kola yakemkera njalo mfalwa. Namba mune mtu anjaguye namwambule ngwe ngendo kujango mwana sati yamejaje bizivu nenga bambi katukwagalize east nunji amina kati ndoza tukulese gwe tuti amina sa kambi neyanza neyanze gino kuvuga uvuze okujja wano time na labulichim Simon mwebanyewe bali dedala kwanga Simon nayo muri mungu yakola bambi munene nane nabazi banabo mukama ati bat nabo batekamo obwenka tibanga tibayo sanga tibakira chintu ati abantu alo muri mungu okwawe nasinde bakoya de chintu ekigira chi ekirabika nendo za oliba otende nebo funa yo muntu ali musanja awo solo mukwatira ngamba ninga nongosi ye nani obudukize mbwagala kwa sawo bwemba musawo mba mwakantu nani ninga chikola nokuyamba na abana babantu abamu badde bayamba noku atayina sente ngani mbagunya nebitabo nokupawira musoni Nairo akubandi kati nna nsawo ya jira kali Calvin Kayanja kuyamba ko kutwala abantu bo kufundira company na kulambira akulambukira company nzo kutwala ebula yo gendo kola enamba eri waswa ku screen yo soloku patengo jikoze sabivo gani kana chete product bano wakama ko kuzigula mubiri sukari pressure ulcers then abantu besa South Africa ngina kuzo mwezi abiri musambu omwezo gwa omunana lidi ajaze minya jao sheka mika ko malomba dua asangiwa nasa na kabulengwa And of course, club 7 and extra seeker. Nyongiro kwa tenga kujukiza nti osoro itayo kongo inevizibu. Obango ina stress. Nyongiro kwa tenga ugano digida. Ampola. Tuina ene company yegeza kukuya ambako gwe alimu mawanga gwe. Nyongiro ya gala kutu kila mguanga dati Uganda. Otuse kwa ya po. Tito ina time. Walada to weta agomu ntua kujia wawo. Vemu tuke kujia wawo kutu wale waka. Nga ya besi gwa. Na weyo kampuni tujina nja kuwati nyongiro kuwati ya kuwadite uzino zino kuwati nga zitambula mpula mpula. Katuna ya manyiti na za ya manyiti kekai nyingi za elinti yo wala gina mwanda amina si wabisa bora hii wasi mkugula we kukake kakumbe nesha ange
Ya uje bariko. Thank you.